Kino kye bayita ekibwankulata, mulimu tya bawala bange wamu ne batabani bange, bampita kojja Allan omumanyi nga bulijjo, era nga nkomyewo n'eddagala lyaffe, eddagala ery'obutonde, eddagala ery'ebikoola, era nga munnange ggwe angoberera, nkuleetedde ekimera ekiyitibwa ekibwankulata. Njagala otegeere oyinza kweyambisa otya ekibwankulata okulabika nti wejjanjaba. Kiyina emigaso mingi nnyo, n'engenda kuwaako emigaso 15. Otegeere lwaki okyetaaga. Ate era nga kikola ku bakyala, kikola ne ku baami, kikola ku baana ab'obulenzi, kikola ne ku baana ab'obuwala. Gw'omupya nnyongera okujjukiza nti wansaawo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako, waliwo n'akadde akajja okujja nako kanyigeeko, kale awo nno ojja kuba otwegasseko mu butongole, era ojja kuba osobola okuba ng'ofuna emisomo gyange gyonna nga bwe ngibatuusaako. Kati omugaso ogusookera ddala oguli mu kibwankulata. Wano mu Buganda kimanyiddwa nnyo ng'eddagala erijjanjaba amabwa. Kiwonyeza ddala amabwa. N'olwekyo ggwe alina ebbwa lyonna nga likwezinzeeko, beera ng'oteekako ekibwankulata, kijja kuyamba olabike nti obeera bulungi. Ku sayidi ey'abakyala, kireeta obwagazi obw'ekikyala oba obwagazi obw'omukwano, obwagazi obw'ensonga ez'ekisenge. N'olwekyo kifumbe, beera ng'onywako waakiri emirundi ng'ebiri buli lunaku. Tojasigala kye kimu ggwe omukyala ali eyo atakyalina appetite ya kwegatta. Omugaso ogw'okusatu, kiyamba nnyo mu kuzibukula enseke. Wano nno ggwe omwana w'obuwala osobola okukikozesa, wamu naawe omusajja osobola okukyeyambisa. Kifumbe, beera ng'onywako emirundi ng'ebiri buli lunaku, ojja kulaba ng'embeera yo edda mu nteeko. Naye ofuba okulaba ng'onywa kikyabuguma, tolinda kuwola. Nywa nga kibuguma lwe kijja okusobola okukola obulungi ku nsonga eyo. Omugaso ogw'okuna, era ku sayidi ey'abakyala, kikola nnyo ku nsonga y'amazzi g'ekikyala. Fumba ekibwankulata ggwe mukyala yenna ali eyo ng'olina bukalu. Fumba ekibwankulata, beera ng'onywako waakiri emirundi ng'ebiri buli lunaku, naye era naawe olina kunywa nga bibuguma lwe kijja osobola okuyamba. Kijja kuyamba ku mazzi go ag'ekikyala olabike nti okomyawo essanyu lyo ery'ekisenge. Omugaso ogw'okutaano, era ku mmwe abakyala, ekibwankulata kikola nnyo ku nsonga y'okufunza obukyala. Wano nno okwata ebikoola by'ekibwankulata ekyo n'obyozaako bulungi nnyo, bw'omala n'ogenda w'ofumbira oba ku ssigiri wona w'ofumbira, n'obiwotosaako ku katono ku muliro, ne kiba nga kikuyamba okulabika nti otta obuwuka obusirikitu obubeerako, then bw'omala n'okunya bulungi nnyo n'oteeka mu bukyala okumala eddakiika nga 25 eddakiika 3 n'oba ng'oggyayo. Abakyala abamu mulina omuze ogusuza eddagala mu bukyala, ekyo nno si kirungi. Mu bukyala teyina kusulayo eddagala lyonna. N'olwekyo teekayo okumala eddakiika 25 eddakiika 3 oggyeyo, kiba kiwedde. Omugaso omulala ogw'omukaaga, kikola nnyo ku high blood pressure. So bw'oba ng'olina omuntu wenna ng'alina obuzibu obwo oba ggwe kennyini ng'obulina, fumba ekibwankulata, beera ng'onywako, kijja kuyamba okulabika nti obeera bulungi nnyo. N'omugaso omulala, kiyamba nnyo ku balwadde ba sukaali. Bw'oba olina omuntu wenna ng'alina sukaali, beera ng'omuwa ku kibwankulata kino abeere ng'anywako, kijja muyambako okulabika nti akuuma omubiri gwe nga mulamu obulungi. Ate era kiyamba ne mu kubusitinga immune system y'omuntu n'oba nga weeyagala bulungi nnyo. Omugaso omulala, kijjanjaba amannyo. Gwe ali eyo ng'olina erinnyo erikuluma, kwata ekibwankulata kikunye bulungi nnyo kamulamu amazzi. Kati amazzi ago beera nga ogatonnyeza mu linnyo erikuluma, ojja kulaba ng'embeera yo ejja kudda mu nteeko. N'omugaso omulala, kikola nnyo ku alusaazi. Abantu bangi ennaku zino mutawaanyizibwa nnyo alusaazi. Kati gwe alusa, fumba, beera ng'onywako, ojja kulaba ng'embeera yo edda mu nteeko. Naawe yenna ali eyo ng'olumizibwa nnyo olubuto, naawe beera nga ofumba ekibwankulata, obeere ng'onywako waakiri emirundi ng'ebiri buli lunaku, tojasigala kye kimu. Ate era kikola nnyo ne ku infections ezitawaanya nnyo abantu, naddala abaana ab'obuwala. Naye ng'okusinga kikola nnyo ku kandida. Omanyi infections ezo zirimu ebika bingi nnyo. Waliwo UTI, waliwo kandida n'endala. Naye kikola nnyo ku nsonga ya kandida, omukyala n'obanga obeera bulungi.
fumba beera ng'onywako osobola n'okkunya n'oba ng'otawaazaakokko mpola mpola ojalaba ng'obulamu bwo butandise okudda mu nteeko. Waliwo naawe ali eyo ng'olumizibwa nnyo ennyingo naawe beera ng'onywa ekibwankulata naawe omukyala alumizibwa ng'oli mu nsonga naawe fumba ekibwankulata beera ng'onywako emirundi ng'ebiri buli lunaku tojja sigala kye kimu ojja kulaba ng'embeera yo edda mu nteeko. Kale nno emigaso egyo gye nsobodde obatuusa ku mikwano gyange naye nga nyongera obategeeza nti eddagala lyonna emba nalyo eriwedde okulongoosebwa gwena ali atawaanyizibwa ekizibu kyonna. Waliyo abakyala abanyigirizibwa mu bintu eby'enjawulo, waliyo abasajja nga ggwe olyeyo onyigirizibwa mu mbeera ey'enjawulo, tolina maanyi ga kisajja kwegamba ng'oli awo embeera ekusobedde, jangu nja kuwa eddagala eddungi obeere bulungi n'oba tosobodde kuntukako tusobola okukola delivery n'oba ng'olifunira wonna w'oba oli ne w'oba ng'oli mu nsi ndala. Naawe omukyala ali eyo tuwakyalira nsiko, jangu nja kuwa Ssenga akukyaze obeere bulungi nnyo, oli mugazi wansi Amazzi tolina, kwegamba embeera yonna ng'ekusobedde. Omwami yagenda, jangu tukomyewo omwami, jangu tukole ku nsonga zonna olabike nti obeera bulungi. Ennamba yange 0753590798 ennamba eri ku WhatsApp, osobola okujja ku WhatsApp yange ne twogera oba n'onkubirako ne tulabika nti twogera ku nsonga ez'enjawulo n'olabika nti ofuna obuyambi. Nja kudda n'ensonga endala nnyingi tweyongere okuyiga ku nsonga zaffe zino ez'omukwano wamu n'eddagala lyaffe Eganda.